First of all, I want to thank God that we are together with the music. If Muse has a great part of his day, you have been waiting. He will not send us away. We have come. Secondly, we are going to be in the Bible. Secondly, I want you very well. We want, if you are to come back, we want to dedicate all the younger children. To save the family. And we pray for families. Gamati amina. Amen. Amen. Abana abatonga baba detebana kuba dedicating. Those with younger children are not going to be back. Mulimu ogutukomya wa. Is the work of bring us again. Omwezi ngateguna bakugwa ako. Before April comes. Mwiki satu obanya. And it's 3-4 weeks from now. Amen. Amen. Twagala muddeyo mutandike okulima ebintu musooke mutereze. We want you to go back and prepare your gardens. Musumba mbuziza waliwo ekigenda mu maaso. Netugamba tugenda mu maaso n'okusaba enaku 50 kati zikendedde. We are continuing with 50 days of prayer and fasting now. Amen. No longer 50. Olwaleero terubaddeko. Today has been over. Kubanga tuuse ne mutufumbira emmere. We have come here and are prepared for us. Twagenze okutuuka wali ng'ate batuwadde. But our dad has said that some does. Kati ne tubeeranga tetusobola kuteega. And now we could not navigate. Twasaba musumba nti wabeerewo okusaba buli lunaku. Abanaabo basobola okusaba n'okusiiba mu nnaku zino 50 tekubalaza mu kibuga ky'embaali. On Monday, there in Mbale. Tugenda kukunganya abasumba n'abegayirizi n'abayimbi. Intercessors will be converging. Tugenda kubanga tulabe engeri strategy gye tugenda okutwalamu ekintu kino mu maaso. And then we see the strategy how best we can okuva ku Passover from Passover okutuuka ku Pentecost. Pentecost day. Amen. Amen. Passover okutuuka ku ki? From Passover. Pentecost kitegeeza nti Omwoyo Omutukuvu yakola ki? Pentecost. Abayigiriza b'Omukama waffe Yesu Kristo baayambazibwa ki amaanyi. Ebikolwa by'abatume Bayibuli esomesa Yesu bwe yali nga yetegesa okulinnya waggulu agamba abayigiriza be musigale mu Yerusaalemi paka nga mumaze okwambazibwa ki amaanyi. Gamba nti amaanyi. So tusaba nti mu nnaku zino okutuuka nga May 23 tubeerenga tulindirira Mukama nga tubeeranga nga bwe tukoola katonsabe Katonda atwambaze amaanyi. Ne Peetero eyeegaana Mukama waffe Yesu Kristo ekiro ky'olwaleero ye Peetero yamwegaanye n'agamba omusajja ono simumanyi. Naye Yesu yamufuwako omwoyo n'agamba receive the Spirit. Naye omwoyo tayina kye yakola. Naye bwe yalindirira n'asaba n'asiiba ne yeegayirira ng'ali mu kisenge kya waggulu. Omwoyo Omutukuvu yamukako bwe yabuulira Enjiri. Abantu ne bakolaki? Ne balokoka 13,000 basebo ne banyabo. Nze ne musumba Fredon tetulina kye tusobola kwenyumiririzaamu. Naye Omwoyo Omutukuvu yali okola omulimu. Omwoyo Omutukuvu yalokola.